Edrisa Kenzo Msuuza amwana mlenzi Edrisa Kenzo Msuuza ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omunana olunaku olwokutaano agenze maaso n'okubeera nti oluvannyuma lw'akabanga akaweze mwana mlenzi Eddy Kenzo abadde agendanga maaso n'okuba nti akola countdown oba nga agenda maaso n'okuba nga akola okubala okubadde kugenda maaso n'okuteekateeka n'okuba nti nokumutuusa ku lunaku mulindwa lwayagala ogenda maaso n'okuba nti asabuukululirako alubamu ye empya. Alubamu eno mwana mlenzi Edrisa Kenzo Msuuza yagenze maaso n'okuba nga agituuma erinnya erya Blessings, omuntu ky'oyinza ogenda maaso n'okuba ng'oyita emikisa. Oluvannyuma lwa Eddy Kenzo okuba nti no atwanjulira alubamu eno, alubamu eyina ennyimba 19 bweddu, ennyimba 19 bweddu. Kyenja okuba nga nkugamba ekyokubeera nti omuyimbi afulumya alubamu ng'eyina ennyimba 19, amazima gali nti ekyo kibadde kyaludde okuba nga kirabika olw'ensonga nti ensangi zino bangi babadde begumbulidde omuze ogufulumya EP. Ajasinga abafulumya EP ya nnyimba 5, 4, 6 ne bakikomyawo, wabula mwana mlenzi Edrisa Kenzo Msuuza yagenze maaso n'okulaga nti awaddeyo obudde bwe, awaddeyo buli kyonna kye kyetaagisa, n'akiwa obudde bwonna wamu ne ssente okulaba nti afulumiza bannayuganda omuziki ogutuukaganye n'omutindo. Mwana mulenzi Eddy Kenzo ng'agenda maaso n'okusaabulukulula alubamu yeeno agenze maaso n'okuba nga atutegeeza bw'ati, agambye nti nno, allow me introduce to you the track list of our album that's gonna be dropping on Sunday. I thank all artists that blessed my album, all producers, mixing and mastering engineers, instrumentalists and all great minds behind this beautiful collection. Nti munzikirize mbanjulire alubamu yange genda okuba nga esabuukululwa ku Sande. Nebaza abayimbi bonna abagenze maaso n'okuba nti bawa omukisa alubamu yange eno. Nebaza baproducer bonna, ba inginiya ab'omuziki abagutabulatabula wamu n'ab'ebivuga n'obwongo bonna, buli muntu eyatadde obwongo ku ka alubamu kange kano akalungi. Kale kangende maaso n'okuba nga mbasabuukululira ennyimba eziri ku alubamu eno. Okusookera ddala mulaba ekifaananyi ng'Eddy Kenzo atudde ku Boda. Eddy Kenzo ku alubamu eno alinako oluyimba olumanyiddwa nga Abalipila Boda. Asobwe bwaka bwe yabadde agenda maaso n'okuba nga akozesa okusinziira ku kifaananyi ky'ogenda maaso n'okuba nga olaba. Aso ku alubamu eno akuliko ennyimba zengenda okuba nga nkusoosotera oba nga nkunyonyola. Oluyimba olusookera ddala ku alubamu eno lumanyiddwa nga Kikube. Oluyimba olwokubiri ku alubamu eno lumanyiddwa nga Gulawo. Mwenna abanaaluwuliriza nkakasa munaalugulira. Oluyimba oluli ku namba 3 lumanyiddwa nga Free. Kano akayimba no mwana mulenzi Eddy Kenzo yagenze maaso n'okuba nga akayimba ne Justin Michael Williams. Akayimba akali mu kyokuna kamanyiddwa nga Sibalaba. Wano nno bwe yabadde agenda maaso n'okuba nti tabalaba mwena. Akayimba akokutaano kamanyiddwa nga Ukulele Essanyu. Kano nno yakayimba ne Charlie oba ba China oba ba Korea. Kuliko Daniel Ho kwali kayimba ako Eddy Kenzo yamufeaturinze. Then akayimba akali mu kyomukaaga kamanyiddwa nga Kikute. Buli anaakawuliriza nkakasa kijja kuba nga kikwata bukwasi. Mu namba 7 mulimu akayimba akamanyiddwa nga Positivity. Kano nno Eddy Kenzo yagenze maaso n'okuba nga ateekako abaana abamanyiddwa nga Masaka Kids Africana. Bano nga kye baasinga ogunjukira kyekyokuba nti bazina amazina ne sekuzina yenna. Mu kyomunana mulimu akayimba akamanyiddwa nga Navas. Mu kyomwenda mulimu akayimba akamanyiddwa nga Tugende. Mu kifo eky'ekkumi mulimu akayimba ke nakugambye kedda akamanyiddwa nga Abalipila Boda.
mu kifo ekiddako ekye-11 mulimu akayimba akamanyiddwa nga Together. Mu kifo ekye-12 mulimu akayimba akamanyiddwa nga Long to be home. Kano n'omwana mulenzi Eddy Kenzo yagenze maaso n'okuba nga akakuba ne baana balenzi abamanyiddwa nga The Morgan Heritage. Akayimba ku kye-13 kamanyiddwa nga Practical. Akayimba mu kye-14 kamanyiddwa nga Melo. Akayimba ke-15 ke kamanyiddwa nga Tomuta. Buli anaakawuliriza nkakasa oyo gw'okutte tojja kumuta. Akayimba nno akali mu kye-16 kamanyiddwa nga Miriyo. Akayimba akali mu kye-17 kamanyiddwa nga Kya Club. Kano nno yakakubye ne mwana mulenzi Koko Finga. Oba omujjukira bulungi simanyi. Kuliko nno mu kifo ekye-18 akayimba akamanyiddwa nga Welo. Kano yakakubye ne mwana mulenzi Fikma Maker. Ne tusembazizayo akayimba akamanyiddwa nga Nkwebika. Ate bwe tumaliriza ne gamba nze aba CD omusunsuzi YouTube channel kwoli eyagaliwo. Thank you.